Popin Media. Jambiya because nze nali nakatuuka nga bangaabusaana ebijambiya bijjuddeyo. Waliwo abadde agamba nti bibaddewo, babbye bali, babbye bali, babbye bali, naye kutuusa ddi? Obubbi bw'ente, obubbi buno obulalalala, bayingidde. Waliwo oli abadde agamba bugadu bayingidde mu nyumba z'abantu, bakoze biki ebyo. Security committee ebimala, because ogenda sanga musirikale ng'akuma buli nyumba ya muntu. Tekiriyo nti nkulindira akatogo kofumbye kajje nkugambe nti jangu okanone ntambule ngende, tekiriyo. Naye gwe woba ofumba akatogo, kulwaki okalekaawo notabaako akakuuma? Because buli kimu buli omu ayina kusamba mupiira gwe. Bayinza obutakabba, naye ne bakuteramu obutwa, nogenda osanga nti famire yonna ekoze eki esanyeewo. So togenda funa muntu nti agenda kujja olwokuba otokoseza akatogo, omusirikale agenda kujja akakumbi. Tekiriyo. Emikono bagitemye, naye nga bagamba abantu bawano babusaana, ate nga bamanyikiddwa. Ensonga zijja kuba ntono nnyo because twogedde bingi. Security yafenna, oba OC mwebafu oba wa sick leave, eyo bisootingibwa. Naye OC ne bwagenda n'osigalawo, OC talina kibanja wano, bajja sigala bakutema, naddala nga abaana ababatema baawano. So security yafenna. Ng'abatuuze, omulimu gwammwe guli ki? Information ogiweereza, bw'oba ogiweerezawo sinaatakola ekyo kirala. Ffe nga bwe tukitegeera, ababavunanyizibwako tukiyingiramu, naye nga tutegedde nti information ogikoze ki. Bw'oba osanze omuntu ng'asumulula akabuzi okuba enduulu, oba omulaba bulabi n'ogamba nti at least atutte ka neighbor abadde n'embuzi nnyingi, nze sirinaako, naye kafiirwe, because abantu gye bali. Gwe ng'omutuuze okoze eki? Abakulembeze, obuvunaanyizibwa mwina bw'amaanyi, because mwagala temwagala, sigenda bagamba nti nyina abasirikale bangi abagenda okuuma buli kyalo. Ekyo sijja kibalimba, because buli kyalo mujja kwetagisaako abasirikale. Ne bwe babawa 20 ku kyalo, osanga ekyalo nga kinene. Bwe muba mukyalina bachairman nga beebafu, then muli ku kizibu, nga bachairman tebakwatagana na bukiiko bwabwe, nga bwe mpulidde wano nti chairman gyali, naye nga ye sitampu ye atambula naye nayo paka mu bbaala, tasobola girekera vice oba secretary, alina otambula nayo wa gyebali. Ensonga lwaki twogera, tuyise meeting ya security, naye ndowooza waliwo abachairman abatazze. Baŋambye nga bana tebazze, naye nga bachairman ba kitundu, naye nga bakeera ku makya, omutuuze n'agenda n'amugamba, "Chairman, bantemye." Gwe nga chairman owulira otya ng'ogenda ku makya nga omutuuze mu kifo kye yandigambye akatundu kali bulungi, ng'akuleetera lusale nti bankubye olukwe, bakutemye, naye tebazze? Abamu tulina bachairman nga ye ogugwe gwakumugulira cupa bbiri, bwagenda mu bbaala ne sitampu, oli bw'aba amwagalako ekintu ng'asooka amuwayo akasooka, "Chairman, bakwongere," ng'ayongera, "Bakwongere." Bw'alaba nga takyayongera, terukyavaayo, ng'amuwa olupapula, "Chairman, neetaaga sitampu," ng'oli asayininga byatamanyi. Agenda okeera ku makya ng'asayiniiza ettaka, endagaano ezi, naye nga tamanyi ezisayiniza ati. Ate nammwe nga ababawa obululu, mwe nammwe mutudde because be mwagala, mwagala byonoonese. Mwe mwagala chairman nga mutamiivu olw'okuba yabayisizaawo ebirungi. Chairman ali sober, oyo temumwagala. Chairman ali sober temukola ki? Osanga batuuze nga bo ogwabwe, aa, chairman kakubagane n'akakiiko, ffe we tubaagala awo. Tukoze mulimu kyawo. Chairman alina okuba ne security committee, aba ne defense nga alina security committee, ne batuula abatuuze nga bwobalaba, ne bavetinga abantu abalina okuba ku ground. Bwe muba mulina abantu bataano nga be bagenda okulawuna akatundu awo, nga bajja kuba akasimu, "OC Busaana, tuweyo abasirikale babiri tutambuleko nabo," because bwogamba nti abasirikale bagenda kulawuna buli kyalo, tebajja kumala. Naye bw'oba olina ebyalo nga bisatu bina nga birina security committee, ne bw'oba wa babiri babiri bakuba ekyalo ne bakikola ki, ne bakimala. Naye n'obukiiko bwa komiti tebuliimu. Bylaws z'ebyalo temuzirina, because bylaws ziba kubanga zikola senga security committee. Ab'amaduuka bali wano, naye bo ogwabwe gwakutunda. Bwe bajja ne bababba akasente, poliisi temukoze kimala. Nze sirinawo dduuka wano. Bwe mba temusobola kukola bylaws nti bannaye amabaala ganagalanga ku 6, era ebbaala olifunanga layisensi ne tugirabako ng'abeekyalo. Mwe abanyini banyini bisolo muzireka bulesaawo, oba mulinawo ku kiraalo babbi ab'ekitimbwa. Waliwo gwe babbi ow'ekitimbwa, naye ng'agamba nti ye musawo wa kinnansi, era ng'ente ezo azireka bwe ziri awo, n'agenda neyeebaka nti ye bakatonda bagenda kukola ki. Enkeera batwala ttaano. Teyagenda ku poliisi n'alinda bakatonda bakole ki, tebakola. So oli okuteekamu omusango si kikyamu, naye obujulizi kyekikulu nti nakubye, olina abajulizi. Nze omwana gwe wakubye obujulizi mbulina, netubuteeka ki ku mmeeza. Zino emmotoka zaffe zemugamba nti zibeera ku mabaala, obujulizi mubuleete, because emmotoka twagireeta busaana kukola, ate nayo terina kuba ku main. Ah, ne munda erina okugendayo, kuba emipiira gyegimu na zino endala. So bwe muga nti ebadde ku main, yetolera ku main, nakyo kikyamu. So osibusaana emmotoka nti esiiba ku main, yo mu binnya tegendayo, nedda, era neeri munda. Lwakuba sisuubira nti kituufu. Kati ne mufuna omuntu ng'alina ekizibu eri, ne babagamba nti muleete mumusitule muteeke ku main, emmotoka eri tegendayo. So tubeemu obuntu bulamu really. Era nga bwabagambye, osi naye akoowa, n'oluusi osanga omuntu akooye, oluusi alwadde, naye osi bw'aba taliiwo nekitegeeza nti sisitimu tezikola ki, tezikola. Bano abasirikale abalina ebizibu, bagambye waliwo omukyala alina issues, naye ezo zikwatibwako, ekyo kyangu. Ekikulu kya byonna, buli omu akole omulimu gwe mu bya security. Bweba information gyeri, mugituweereza.